Munange mpuliddeko nti abamajje beeganye Alexandria ne bagamba simanyi tebamumanyi nti ate kati bikiri kye mubawulidde byonna bye batagadde. Neekamba jjukize nti bano abasajja kangambe bugambe nti tebategeera bulungi emitwe era beetaaga kutwala butabika babakebere. Kubanga n'abaabwe kennyini abantu baabwe bafa ekiro n'emisana nga mubalaba wano baali bavuddeyo ne boogera ki? Era basigala awo simanyi katunoonyereze katukole ki? So bannayuganda munnange fe abayina okwerwanirira. Amajje ne poliisi tebakyasobola kutulwanirira. Era kankozesa omukisa guno nkunge bannayuganda. Bano abasajja ebikolobero babikola kiro na misana ng'ensi eraba ne bakola ki? Ne babyegaana. Kati katwekolemu omulimu. Katwekolemu omulimu. Bannayuganda mbeegayiridde twekolemu omulimu gwe banaakomawo nga balina omuntu gwe bazze okukwata. Owa jambiya gikwate, ow'embazi gikwate, tubakoleko. Kubanga tebamala ne babyegaana. Sawa zino tuli wano ku Human Rights Commission. Tuzze ku reportinga musango. Kati biri oyo biri mu kuvedenga. Mbate simanyi. Banoonya simanyi. Baagala ssente. Mbate simanyi. Mbu baagala kukola ki? Mbu baagala asayira. Mumwe basajja mmwe. Temumanyi nti waliwo abaana ngaffe nga tetwagala na kuwulira kigambo asayiramu. Lwaki? Lwaki nva mu nsi yange? Mulowooza Uganda kiki kye tutalina wano mwe bisajjamu? Wano Uganda buli kimu tukiina. Naye mwe bisajjamwe mwabali mu kubonyaabonya abantu baffe, mwabali mu kubba ensi yaffe. Era mbakakasa nti tetulina gye tulaga. Tetulina gye tulaga. Wano Uganda we tugenda okufiira. Bwe kuba kufa tugenda kufa n'omuntu wano. Nze era kambabuulire enkofiira nsazeewo ngiteeke wansi ekiraga nti ndi wa people power nkiggyemu nkitadde wansi kati kufaafagana na busajja. Kufaafagana na busajja ow'embazi ow'ejjambiya anti kati musazeewo mu byegaana. Si kyekyo temusazeewo ku byegaana kale kazaalike.